mwasize mutya muje bareke jya rero mwabari nyo kubanga mugubirega na lifestyle nze sali nasif ndire sega wa murishidi musaidi enje mula bulungi nyo muje bareko nkakasa muri bulungi nyo mwabari na mawanga nyemisinzi kubanga mugubira bali mu Asia abali mu Africa South America North America abali mu Oceania Australia ku certain parts in Europe akimukola cha bay era cha makuru nyo mono sheni asija kubanga mbalika kuona zo gamba ye na for soso ah mwena nkaka saje muri era mugoberera chona che mukola aba commenting aba liking aba sharing aba subscribing cha mukola cha mani nyo kale nona ko rwalero ndine sega muri shit eh msajja asazo mubiri manyi ngamba anti olutalo ninodugusa ino gusala paka kusaidi. Unakweta ngama na saizi ya gala. Wakoma kukucha gala kutora. Kati wendi, omubiri kwa kuga. Kati fezi jendi kwa ya kusala lukutatenga na ulugena. Inshallah. Allah kutere mwangu. Mm. Kakati, mumbeda kweti, njagande tuvenga tuwa kensu nga jitu ogira ko. Ebeda umbula mwensi, kubanga mbatufu. Tosuwala kumanya chida kwa umbula mwuku. Echo chizibu nyo. Toso ya predicting ya chona wera mumiaka ebiri gumu wa miezi mukaga. Ebise bisinga necho subi lencha tisolo kuchuke echiro ne wabawo kirala. Abantu tukola ensobi tutomera batutomeza ate oluusi ebintu tutuka konga tetumanyi. Abantu esanga bangi ntwesanga makomera nenga mutu fulenge lijo liyingide oliwa kuuza obulungi oyingi bakukute bakusibi batya nga mutu funayo toso achinyonyola. Yale twesanga nga tuleta gokujibwa mbuzibwo bote wali muntu yetaka kumaya dolona kumuchi mukomera kuba ku police mula mwesi twesanga mbisere bisinga nga tuleta gobyambi obwenja olo omuli obwa sente omuli obwe bintu era bintu binonga olusi tubate tulina busobozi bumala nga tuleta go mukono obwenja olo ba obu omuyambi that is era wesanga abasinga tufunye zironi tufunye okwewola kubanga loni nokuwe ule bintu vya njawu. Sina uza kubanga. Yes, ugena babu uza. Tuleda yuki. Tufunye loni, tufunye okuwe ula. Loni ze sente ze zijira mama kubwa. Okuwe ula umutuwa soku kama nkwade mituwalu chikumi. Kekakade, neoja kuze mituwalu chikumi. Ela kekachi, kekakade. So mumbereyo. Netuita kuku mumbereyo. So, saka wanga sina leta mula mwagunu. Jagalo soko la mseka haba ntubigambo visa tubina. Deni nkulete lo mlamu wagu nukusoku wanga na kutu gwenye nyolako. Wakatu gwenye kuwa ganyi yake vio uzu. Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salamu. Ambaga la nyomu inawe kumina kuyugana nilaifu sana. Amani yanzi sigawa mulishiti. Yes. Mbeera msanyufu nyo. Abuliwe mbeera u. Kukubawa kone nsuwa kazi tukukira kuwa na kulaifu sa umedia. Ilaba ntubagambi. Nti bajumbile ofa. Echari u. Okubako miyawa wana mugwange la Uganda nga bayita ku 0 mchenda mukaga nkaga muna natano mukaga. Abantu bali bebuza. Mutuke 40. 40. Mutuke Mbale. 40. Mutuke Masaka. Ngaratuna bibuzo byadimu. Ngaratuna tani kabachima nawe chimanyi. Twa ete ka mudene. Nibusuka tugamba katika tujivugo okuve Kampala. Pake kabongo. Negene kabongo ne komawo nganyamu. Nitugamba kati walachi owasinga wanene. Chilegeza anti bote bafayo sende magazine tugenda teka mu kujikanisa na ibirara kwaye imodo keyo yatani kana nena wachima ntwa kajigulya ingini ingini mpya ingini mpya udugira ku ingini mpya tuba tuogera wakati w'obukadde obutano omutima omutima gw'emotoka ndujichuse mipira na jone tujichusa chilegeza anti abintu ebimu uochiyengiramu obo ino chibeeramu ne chifuka part kugwe. Okay, so you people, you should know that we came to fight for your rights. Chitegere dembe lyabwe oba gwayagala kuikweja mu muloka kati omuntu oyine dembe okudde waka emirembe mu mirembe enyinza obutasobola kulwanirira ngoli bweru wabuna esina busobozi butuka yo kubadere dobozi but gwetuka kwa airport ngame ti munango musajja wadne bwanne bwati amvunji siza sende zange nanzi mulambe seta kamulamba kubo manyi bwa wendaga jo mukubi
Ah, ah, stichi na gisa mukulu. Omani wa wendaga. Kali. Okay, sige wanga mazo kubanga wala musako, nukubanga mbibi gambibi, kakasa mbifu nyevulonji. Chenso kedeko nkasa mcha jukila, nchaba ntutuwe sanganga tuetaga uyambia wenja ulo, nabamu tufuna zero, nabamu tuetaga okwe ula. Nabamu tuwe sanganga tulimbuzivu, batu sivye tu ingido udukulu. Mungeri yon na, wazo kwe chitufe chikuingiza yungo uchimanyi, na inga wade tu inangeji uche walamu. Wazo kubanga mtufe chikuingiza yu, nawe tu inza kuchinyo nyona mtu nakola na chitegira, na inga joli. Nwe sanga bantu abawetaga okuyambibwa okweyimirirwa n'okubanga tempo zuri akuyimirirawo okubanti otewa oba ova mu mbeera eyo gyokola ki gyolimu okweyimirira kwa bintu bingi osobola okweyimirira omuntu okuva mu kaduuko ake poliisi oba ekkomera that is osobola okugenda mu kkooti oba ku poliisi n'osayininga nti aveeyo ku mbeera bweti ne bweti ebimu bibaamu ssente. Nti omwe imidi na yuno kuleta sente kwezi ti olu seta passport, olu seta ndaga mtu. Nebi tuifana kwa kwa hivitu. Na yuno kwe imidila. Nti olia gara kufuna loni wa sente. Ave muzivu walimu. Nti na yuno kuzifuna. O ino kumusa yiningira. Iwa mwe ndaga mtu passport. Olu si nebi ntu ebila levikalu. No singa uchino. Oso kwe imidila muno. Ave muzivu walimu. Oba funaka sente ako. Ave muzivu walimu. Akakuo uvanyuma. Sina ebila la. Nti. Waluwe chisela wechitu uka. Omuntu gwe weyimirira mbutuufu nebitabuka babula n'osigala mbuze abuze gwe gwe balina okukwata abuze nga yafuna bbanja gwe olina odisasula kubanga gwe oba yamweyimirira so abantu mutuufu ne batabulwa ne bagamba kati tuleme kweyimirira abantu bafuba embeera abantu gye bataddewo neeyanziza omulamwa gw'ompadde n'obudde bw'ompadde nsooka eno kanjogereko eddakiika ataano nsaba chetagisaji kusese chinene nyinda chika satu funza funza chetagisaji nabantu bakusabye uzimbe nange nsabye okwese dachika satu manyi gabantu kati obomba de dachika satu mtu no nyiranjuke kutudo lide ejagala nyinatu tovuka speed sikuvuka speed speed message kati kakati ensonga yokweyimirira abantu omuntu oba omweyimirira mu court it's well and good oso omweyimirira ne bamuwa bail oba bond na vayo bond chemanyi baya police bail yes. Ya court ushegera no vayo kakoluka police oba ka court no weyimirira omuntu okwa abantu abasinga kiregeza nti omuntu okweyimirira obeera suspect nga tebanna kukakasa kitegeeza omweyimirira wulira bulungi nnyo naye ensonga y'okweyimirira omuntu afuna looni eyo ensonga nze njiwakanya kikumi ku kikumi unless ng'omuntu mubadde naye ebbanga ate n'omweyimirira nga nawo manyi nti olina obusobozi tisente zeweyimiridde in case singa zimulemerera osobola osasula but I'm telling you you people abantu befulidde bannaabwe nga babeyimirira eno songa najogerako olw'abankuba kyeyo owulira bulungi nnyo naddala abakomawo mu ggwanga erya Uganda olinamu obukadde bwa 10-15 n'okomawo bakitegere nti olina ssente buli ayagala looni n'ayagala omweyimirire owulira bulungi nnyo ebintu byalina osooka okubuza mu waleti yo ne mu documents zo yendagamuntu buli muntu ajja ogamba nti nsaba kunneeyimirira mugambe nti nsiina ndagamuntu oya bulungi nnyo awo obeetaaseeko obeewonyeeko kubanga ekigambo kweyimirira abantu abasinga tebakitegeera naye njagala bakimanye olunaku olwaleero nti omuntu oba weeyimiridde omuntu kitegeeza nti singa alemererwa gwe aba ateekeddwa okusasula. I'm a victim of okweyimirira. Kweyimirira muntu n'esasula obukadde obwasukira ddala 9 nze era bwe mmanya nkyogerako nkyogerako olw'ensonga nti saagala bannange bagwe mu buzibu beera ne mukyalawo
mwagala okwewola ssente njogera wapata dakika asatu beera ne mukwano gwo owulira bulungi atuze mu mukwano kati omulala asanga nga bamutimenya omutima omulala ngaagufunyeyuliku abantu bagenda kunyiigira njogera kitu odaivating ensonga olwokuba kitaawe mamba we sali njogera nsonga eri mu ggumba wali weyimiriridde ku muntu kati bulira emitwalo ataano ne weyali badde alemeddwa wali ojjaga sasula kuba wali ogalina olya bulungi nnyo kati nkubuulira lwaki olinda bwera obukadde obwwali omuyita otya wali omuyita otya kati anti byebyo kati kankubuulire ekibi kimu kimanya ebirungi kikumi owulira bulungi nnyo you were lucky nti teyakuyibwa but I'm talking about abantu abayiwa bannaabwe era woyina omumanyira nti omuntu ono ayinza okunjibwa kamwesonyiwenedda kati kankubuulire emitima gy'abantu kikyetagisa myaka esatu okukyuka ne mudakiika ssatu omutima gw'omuntu gusobola okukyuka tusobola okubeera wanene nga twogera olya bulungi nnyo essimu n'evuga wanene nane olengeranga essimu envuga ya x wange evugira ku yiyo ekyo nokukyuka anti ngeza kuba munnange tomanya oyinza okulaba nga nabeerako n'ekyana nogamba wekunyumizawo nagamba munnange ekize n'ekyo twakitadde nogamba kyerondera taba mubbi mbana print nfu mbanafu mbana losi mbana bintuntu nze siribako na muggo kwegamba nze owange tosobola mugambako owange aba mubi mubi aba mubi lwaki oba tomugambako gwenzirako anti kyembaddengezaku kugamba nti abantu okukyuka tekibetagisa myaka omuntu asobola okukyuka within 1 minute fesi n'ekyuka fe tubaddeko n'abasajja n'abeti nga sente ng'abadde abulako ttiimu emu abagula obukadde 7 ne bagikuba nawala mpakalina mutima gwange gukyukidde mu ddakiika ekya kati njogera ku bantu weeyimiriridde omuntu ofuna bulungi nnyo manya ekigambo kweyimirira sivumirira muntu yeyimirira muntu era amagambe nti omuntu okumweyimirira okuva ku poliisi mu kooti biki its okay kuba guli eri banne muntu akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana newaba akuyiye owulira bulungi nnyo kiri kirala kiri kirala liri libakkomera muganda tobagira abantu kugaana kweyimirira abantu mu makooti na ku poliisi sali ogwo omutima mubi sali ogwo omutima mubi gwejeemu bannaaki oba yani akuba olaba kyembadde njogerako kati kaakati nga tovudde mu byokwogera n'okuleekaana kanyonyole ensonga eno abantu bagitegeere etteeka ly'okweyimirira kuba kusingayo kintu omuntu buli w'omweyimirira ng'olaba embeera ye mu butuufu talina wa wasobola kujja ssente oyo mukuba egino omuntu atambuza magi ayagala looni ya 3 million sooka weebuuze baketi y'amagi eyo evaamu sente mmeka bizinensi ki endala z'alina mwagenda okujja nga sente asasule looni nze gwayagala mweyimirire nkolagana ki eriwo wakati wange naye olw'ensonga nti abantu abo asobola okukolagana naawe for more than 3 months nga yeesesa yeeyogeza because amanyi maaso yajja kwetaaga omweyimirire nga ajjayo looni abantu abo mubeegendereze okitegera bulungi nnyo nga bwe nkugambye naddala gwava ebweru
okomyeo obukadde bo 15 bukusibwa bukocha awuli ambutufu oyagala kulaga nsi nti oyinamu mwatto jakka abamaziga muweyimiridde omuntu etteeka ly'okweyimirira kati sita omuntu go weyimiridde sente zimubula kitegeeza gwasasula bw'oba toyina zosasula you going to be arrested bagenda kusiba ogera savinga ekibonezo kyoli nga ye yadduka tokyamanyina gyali tu omuntu apangisa mwesanza omuli ba mukwano tomanyi na kumanya nti oba ayagala kwewola sente agenda kuba ekyeyo nagaba munange neyimirira bampole akadde kamu n'ekitundu akadde kamu n'ekitundu ayagala kozesa mu passport endala amusiba akolemu biki biki byagende ku kyeyo. My friend, ojja kweyimirira omuntu ave mu ggwanga lya Uganda agende nga tosaana kulowooza ku nnamba gy'akozesa kubanga nnamba gy'akozesa ejja be esoosa plus 966 plus 971 plus 654 plus n'ebirala nga tosaana kirowoozaako nga ne mu ggwanga lya Uganda taliimu tu asobola okuba nga ali ready okusasula but ekyeyo si kyekyo n'omuntu kyabeerako ne garanti tingenda tuuka ku ofiisi bantwale mu nyumba batandikirewo okunsasula abaana bamaze emyezi ena nga takola naye nga yagenda bweru okya bulungi nyo nga bamugje n'omugambi ogenda kukola eno beewolaawola dda ssente atuuse eri atuuse atangala butangaazi abantu ababanja bakola ki baana bangi nnyo baba deportings n'akoma mu ggwanga erya Uganda nga ne ssente ze yeewola tazirina oli akugambye munnange neeyimirira nfune kasente bwe nnaagenda n'enkola nja kusindikira ssente ozisasule oyamanja ekyo olina kikola nga waliwo enkolagana ey'amaanyi ekugatta n'oyo omuntu maama we ageeza akweyimiridde well and good baganda bakweyimiridde well and good n'abalala bakweyimiridde well and good mugendeeyo naye ate nabo tobeera na 100% sure ndibayinza obutakuyiwa naye kyengezako kulagana at least those people basobola okubeerawo nga tebadduse naye ate nabo basobola okudduka naye emikisa gyabwe gy'okudduka gibeera mitono ekyokubiri teweetaba mazina ga nkima ng'otya emiki okukuba bw'oba oli oyagala looni making a sure mu kifo ky'okusumbuwa abantu ng'ogenda kubaddukako kwata ebimu ku byobugagga by'oyina by'oba osingayo. That's why njagala nnyo bano abantu nti njagala looni ya bukadde buna nsinzeyo ennyumba bantu bameka bemulaba nga mbutufu batutte ennyumba ye ku bukadde 10 batutte bizinensi ye ku bukadde 5 bukadde 3 kitegeeza omuntu oyo obeera omweyimiridde tebagala twala nnyumba ye tebagala twala bizinensi ye bagenda kukwata ggwe singa ye yebulankanya n'abulawo. Teri muntu agenda gamba nti kantudde bizinensi yange baleme sibasali kuba yaneeyimirira nti kantudde poloti yange baleme sibasegawa kubanga yaneeyimirira no oli kasalaba nti kyabadde agoba kiganye agenda manya oke kiganye kati sente sizirina ngoze ntya ono mwana wa kitange mwana wa mmange twazalibwa ffenna oba nedda yamanyi yeefeeko tu omuntu ogenda mweyimirira ng'omusinga sente agambe mutufu bamanyi obukadde bubiri sizina sente nkoze ntya naye sigawo ensinga babeera bamukutte obasali ayinza obbulwa obukadde obubiri bwasasulayo naye lwaki olowoleza munno mu munno okusasula sente ezo nga si yeyeeyimirira oba nga si yeyazeewola okyagala bulungi nnyo kati omuntu ng'oteekateeka okwewola oba ng'ateekateeka okujja gy'oli akugamba munnange jangu nnyambeko neeyimirire mugambe muganda wange bw'oba oyagala okwewola ssente banka oba ekintu kyonna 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 kisobola okuwola ssente singa oba obaddeko ky'osingayo sali wano ku lifestyle bwe tuba twagala okwewola obukadde 5 tukwata kamera ze tulina ne tukwata ebiwandiiko bya kampani ne tukwata ne all assets lifestyle zeerina motoka n'ebirala ne tubagamba nti bino ebintu tubibasingidde singa sente miliyoni 5 zitubula okusasula kitegeeza be mulina otwalamu thani fokwata ne tugenda ne tukwata abakozi abalala be tukola nabo ne tubagamba nti mujje tugende ono atweyimiridde n'ono atweyimiridde
nona atwe imini de bugenda kucholu naku fenga abalefisa otugabe nange sente zitu ziganye tukoze tutya ngambe sali guni guni mumanyi tusoke tugale office fitu bulewo batubulawo sente buli muntu ayino busobozo obubulawo bajja kwata ababe imirira fe baba kwata kitegeza family zaabwe zitobo kusasule banja fede tuwewola. Ne sometimes tuwewela anti tuchigene redde. Obuta sasule zo sente. Wabula emine mutomanya. Jinzo tabu lobu mi. Nga wala waza chino na wajawo chidi. Kati omundu chari wade chiru unji. Nga tona wa mwe imirida. Mugambe, bwawa chimanyo ogena sasule zo sente ogena zizaye wakundi. Lwaki tomusingira property yo mu kifo ky'okweyimirira abo abantu abajjayo looni lwaki bo tebawaayo ebyobugagga byabwe basobola okukola looni yakakadde ng'osinzeyo TV ey'omunju osinzeyo sofa set ey'omunju osinzeyo n'ebirala ebyomunju okitegeera lwaki gwe bakuleeta weyimirira omuntu ono nga talina option endala esinga wabanga yekiririzamu tinewoze milioni 10 newoze milioni 5 obuzibu obusanga wa okwata endagano ya polotiyo eye nyumba yo nojitwale eriyo yageno kola no mugamba wallahi bilaita lai sene zonge nazisa sura singa zinemerera kino kitwala njagala nnyo omuntu eyewola nga akola bwatyo dhani omuntu ayagala mumuje mumubererewo najja nagamba pomufananyi wabubiri ompende kino tugeno neyimirire. Yes, that's good. Era nsanyukira nnyo abantu abeyimirira mikwano gyammwe ne baganda bammwe ne babawola sente ne bamala ne bazibaddiza naye nyigira nnyo omuntu nga gw'omanyi nti nno bwe nva ku kino ekyalo nga neozeyo bukadde bubiri ndeka bano abanneeyimiriridde mu ttagali ne ngenda ku kyalo ekirala none nfunayo kalooni. Oshenge rwaso kane bajina magamba wanu wowe bawola twalowa na kabina kaka munno mu kabi walowa neno mujetu ekatte walowa neno abamana ko bokka obo bubina nga wasoko kufefetta then abana akole mikwano yewe sabana ba maworu yewe sabana bo bugati nebirala siki byo ba wa maworu nebirala na yenga abala asika attention orujo musanga ali bwachaloza no mugamba munange chichibuzibu chi nga toli atokola chi munange baera nze ninadiru jengoba naye chaganye nonyo omuntu anayimirira weyogera ko we kakale nze nja kweyimirira eche unyise ya gwamwe yimiride ajayo bukadde butano natola ke mitwale ebiri naga mu munange we wale zizo zizo gwe mitwale ebiri ja kuteze esatu notamayente wadde bufananyibo ndaga muntu yo nebirala mmitu ebitalimu bagenda kukwata bakusibe olugwemu ngo lino sasula obukadde butano nga gotomanyi kumbe omukono we guli kulambika kugamba nti nno nze neyimiridde omukyala gundi okujjayo obukadde butano singa zibeera zimulemeredde kino don't do that n'oba olina muganda wo maama wo ali mu kyalo mukubire simu omugambe sega wayagambye omuntu gogenda okweyimirira omuyita otya mukolaganya mutya mwemanyi mutya yali akuyambye muki bwamalirizo bikugamba omugambe omuntu oyo gogenda okweyimirira talina kyabugagga kyonna mu njuye talina kintu kyonna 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 oba ki kyasobola osingayo eri abo abagenda okumuwola ne bamuwola sente than mumweyimirira teri muntu owulira bulungi nnyo agenda kugaana ndagaano ya ttaka ng'omugambe nti mpola obukadde butaano ng'ettaka livaluinga mukadde 10 ate nammwe abasinga ebintu byammwe eri bamanerenda bitera obutakomawo olw'ensonga gw'oli eno sente ozibaze tizigenda kukola ekintu kino na kino na kino omuntu olina kwewola sometimes ng'oli mu mbeera esembayo naye omuntu yenayinayina ategeera yeewola ng'oleteze yeewoza zirina weewola obukadde 10 ng'omaite olinawo obukadde 3 sajjiza nti tibuno otandika obukozesa mu mirimu gy'emirala nga buno obusatu bw'okozesa okuzzaayo
obagame nti buli mwezi ngenda kukumi ya omi tuwalu asatu bao nobu katidebu satu omanye tino bampadde emyaka ebiri ngenda kubusa sura mu period ya myezi abiri mwena omanye nti buno obukadde obusatu bwenina obakala obukadde obubiri bugenda kunyambako okubanga asasula gino emitwalo asatu buli mwezi kitegeeza ekintu kyembala ne kyengoba kina agenda okuyitamu olwa bulungi nnyo nga nina olwedde zenkola ki ze nnina okuzzaayo ekyo bwe kigaana n'omanya nti kye nnataddemu sene kigaanye then awo otandike okupambala olyoka onoonye sene zikola ki then wenja okwagira omuntu mu gavumenti ajja kweyimirira si kweyimirira te kwewola sente endala wabula kweyimirira ng'oli mu kkooti oveeyo kubasanga nga kituufu omuntu omweyimiridde nga ddala kituufu byogedde byonna bimakinga naye omuntu oyo still neyeebulankanya omumanyi muganda wo ani kituufu nga mutuufu kikkwatako omuntu oyo neyeebulankanya neweesanga nga mu kkooti bakunoonya oba poliisi ekunoonya naye nga yimirira muganda wo mukwano kuba muntu gwomanyi nnyo twogera ku sayidi ey'okweyimirira poliisi oba kkooti kati abantu abo butu bakuli tutya mutuufu mutalekeka mukomera anti kati kyekyo omuntu bannange nze nsigala ku nsonga yemu omwami ono gy'ayogeddeko nga mbagamba ekisinga okutta omukwano kuwola nakwazika kati okweyimirira omuntu manya oba nga amuwoza ebbanja erya ye okunoonya sente z'abasajja azizeeyo kitegeeza kisobola okubatabula ola bulungi nnyo era mu kyobeera omwazise bino ebyetuwammanga awo muganda wange kyolina okumanya omuntu oyo fayini wadde omumbi endaga muntu yo na buli kyomweyimirira ajja kunyiigira naye ogwoba otaasizza kinene kubanga yo mu kifo ky'okunyiigira lwaki gwe omunyiigira kubanga otidde yo okunyiigira naye temanya nti wadduka lalasasula sente z'abasajja ne bakwata ate ojja mmunyiigira gulwaki weesibako ogusungu ku mutima ye katika gwesibeko nabwo oba tolina kyofiirwa bannange sivumirira bantu beyimirira bantu kubeera abantu bagenda kikumya tebagenda kirekeraawo bati kuno okulabula nga tonnakkiriza muntu kumweyimirira bannange bannyinaze ab'obuwala n'ab'obulenzi mu kitegeere sooka okakase omuntu oyo talinawo options endala z'asobola kukozesa kufuna mu ezo sente option esooka gye mbateereddeyo mugitegedde asingeyo ebibye togera ku kkooti na poliisi baagala abantu okweyimirira ebyagende kuba bababulamu amaze adduse poliisi enoonya kkooti enoonya ate kati gwe ky'oba olina omumanya nti omuntu oyo bamugamba we ripooti nga talabikako anti labayo omuntu oyo bw'aba ali ku poliisi banayekomera kirala n'obulamu obwa bulijjo olya bulungi nnyo aye n'ekirala poliisi bwe muba mweyimiridde ebiseera ebisinga babagamba nti muteekeeyo eitha akakadde kamu akoobuliwo awo akatali kaki kabuliwo kati kitegeeza akakadde akamu bubiri busatu oli bw'aba kalenga mumweyimirira nadduka nemuzisasulayo n'asigala nga waali bulungi nnyo era abamu be babapangira n'okubapangira bamugamba dduka olinga mumweyimiridde nemulaba nti omusango mubutuufu kituufu yakwata omwana wa myaka 17 nemugamba omanyi ketukweyimiridde wano n'owonawo dduka ffe ebisigadde tunaawoze naye embeera gyeri naye muganda wange njogera omuntu n'oba tolina wadde kyakulya wadde kyakunywa omuntu asooka okujjako ndaga muntu n'omweyimirira sayina gwe wano w'oli olya bulungi nnyo osobola okweyimirira omuntu n'ajjayo obukadde butaano agenda kukola ati agenda kugamba kitaawo yali akuwaddeyo akantu konna nti ayinanayo eka zange satu eza payini mu kyalo wane wakolinawo byoyinawo nti kitegeeza nti abantu abo baba bagenda muwolasi ne basooka ne babirambula kifuna bulungi nnyo ne babiraba ne bamanya nti kati wano waliwo egezi kya bulungi nnyo then n'abo bamanerenda benyini ababoola abantu si mumanyi kyemukola sente ezo abantu ne zibasala
Babikola mu ebintu ebidagala dagala webityo. Sina nozifuna nezikuita mungalo sibo nane abamu. Abamu ne bakutega ne gundi ne bamaya tino kati tukoze tutyono sente omulemerera nezimufa. Ne okupanga wakaja sente utuke waka bakuinge ne bakuba. Kati gwemirira omuntu ne sente zajeyo tazifunyemu. Kati ngapuba umbe songeno banange sibagana kweyimirira abantu mweyimirira abantu bemulaba nti balina enkizo esasula senti omulasoba nga alina enkizo esasula sente naye ngaomutima gwe simu sasuzi tu omuntu oyo solo mu advising anomugaa mu kifo ky'okusumbuwa abantu n'ogenda eri abantu nti oyagala bakweyimirire ng'ojjayo sente yes munnange ky'oba okola kiri kimu kwata ebibyo by'olina Lisiti zende weneza TV nebilala. Biobo tuwala yo. Such that sende woboli shua ndio gena ziwa yo. Biwe yo. Uwoli zifuno zize yo. Dhani okugamba fetu gende yo. Shigabulu nyo. Bola mangewe wikaru bilizo mugamba. Mugambe chimu. Nga wole awoli wa ya gamba tino. Ba ekisi mangewe naba afa. Na ye mugambe. Endaga mtu nebi njo gela kwebe nabe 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 nabe